Amanya agange nze Harriet Namwanje nga ndi mu district ya Nakasongola ndi mulimi ate nga ndi mulunzi nunda embizzi nga ziri mu biyumba nali sinaba kufuna misomo embizzi ze nasooka nazo zaali embizzi bbiri era nga nzisiba ku miguwa kati n'entandika okubeera nazo mpola mpola bwe zijja ku miguwa nga nzisimbuliza nga nzitwala ku nsiko ng'ate olw'eggulo nzikomyawo twagenda mu musomo gw'embizzi batuyigiriza embizzi oziteeka mu biyumba olw'okwewala endwadde n'ekirala embizzi ez'omu kiyumba zikuwa enzijanjaba etegeerekeka n'emmere bw'oba oziwadde tezoonoona nga zino ez'oku miguwa oba wakateeka emmere mu bidomola ng'ez'oku miguwa zaataddemu dda ennyindo nga zaayise naye embizzi eziri mu biyumba kubanga essowaani zaazo bazimba nzimbe na semiti era ebiriirwa emmere bw'oteekamu era ebeeramu bulungi nnyo n'erya bulungi neggwamu bulungi waliwo obudde obutuuka nga obudde bwa musana omusana bwe guba omungi mubaamu ebisiikirize mu kiyumba omwo ziva mu musana ne zidda mu bisiikirize mpozi n'ekirala emmere yonna yonna gye tuteekamu amalagala oba endagala na zino bye obubi bwazo bwe ziba zifulumye bonna bonna tubukuŋŋaanya tulina ekifo we tuteeka okuleka omusulo nagwo gulina ekinnya kyagwo we tugukuŋŋaanyiza omusulo ogwo gubeeramu okumala omwezi mulamba nga sigujjaamu era omwezi bwe guwera nguyoolamu ne ngutwala ku bitooke kati ebintu ebyo bye mba ngeze mu kiyumba obusa bwazo nina ekifo we mbikuumira okumala emyezi esatu kwena olwo ntandika obbiggyawo ne mbitwala mu nnimiro ne ntandika obbikozesa ng'ekigimusa oteekateeka otya obubi bw'embizzi buno okubufuula ekigimusa paka mu nnimiro ekisooka tusima ekinnya ekyokubiri tukuŋŋaanya obubi bwonna bwonna mwe muli endagala amalagala n'ebikoola bya muwogo n'ebbiwaazo yennyini etumugattamu ne tumutwala mu kinnya ekyokusatu ne tubikkako tukozesa osobola okukozesa endagala oba olubaati oba olubaawo ensonga lwaki tubikkako omukka ogwo omubi guleme okugenda mu bbanga okwonoona obutonde bw'ensi ekyokubiri tubikkako ekigimusa kyaffe ekyo obutafuumuuka mu bbanga ebirungi bye nfunye mu mbizzi ez'omu biyumba nfunyemu ekigimusa kinyamba mu nnimiro n'esigula kino kizungu ate ekigimusa kino eky'embizzi kikola bulungi okusinga ekigimusa eky'ente ekyokubiri kye nfunye mu mbizzi ezo nfunyemu ku kasente era ne mpeererako abaana ne tugula ku ngoye balimi bannange mbakubiriza tuzimbe ebiyumba tulabe ng'embizzi eziri ku miguwa tuziteeka mu biyumba kubanga ebintu ebyo bye tuba tuziwadde okulya bye binaabifuluma bye tukuŋŋaanyiza byonna tubiwadde ebimere tugenda bikuŋŋaanya tufune ebyo bikuŋŋaanyiza tufune ekigimusa ekirungi tukitwale mu nnimiro ate ekisinga nakiri kituguze mu maduuka ekizungu era balimi bannange mbalekera akagambo kano kwettanira ennyo emisomo ne bwe baba tebakuyise ng'oguwulidde nti nno gwa bulimi na bulunzi yanguwako mangu ogende owulirize ebifaamu bye baba batuleetedde abalimi bonna mbakubiriza mulundire embizzi mu biyumba pulojekiti eyo bw'oba ogirundidde mu kiyumba mulina ebintu bingi bye mugenda okufunamu ekisooka oba omaze okwewala ababbi tebamala gakulumbagana ng'akabizzi ak'oku mugwa ekyokubiri embizzi eyo ey'omu kiyumba etereka amaanyi ge yalikozesezza mu kugenda kunoonya ekyokulya ge yalikozesezza mu kutambula gonna egatereka egaza mu kukola nnyama bw'eba nti ya nnyama bw'ebanga mbizzi oyagala ya lulyo yakuzaalira ejja kukuzaalira abaana abawerako okusinga eno embizzi etaayaaya
olw'ensonga nti oba ogitegese bulungi amaanyi agasobola okusindika abaana abo n'okukuza abaana abo egalina ennyangu yakulabirira kugifuuyira kugijjanjaba nakyangu ogimanya nti embizzi yange eno yalwadde okusinga eno etambula kubanga n'ezimu zitambula ne zifiirayo ebweba nti ebadde etambula n'oginoonya ennaku bbiri nga tekolaki naye y'omukiyumba omanya embizzi yange eno erabika sinnamu bulungi n'ogijjanjaba mangu etuwa ekigimusa ekyo bweba nti eri wamu kati ng'embizzi ezo ezomubiyumba nti tukuŋŋaanya mangu kyangu nnyo okuŋŋaanya ekigimusa kye twalyetaaze okusinga ate ogenda okunoonya obusa bw'embizzi ng'ogenda obunoonya tosobola nabunoonya mu nsiko eyo eri we yakoze eki we yatambulidde bwe tumala obiteeka mu kinnya kyetaaga n'obikkako era ensonga etubisaako ku kinnya ekyo twewala ebi omukka omubi okuvaamu gugende mu bbanga lwonoona obutonde kyekisooka ekyokubiri bw'oba obibisse ng'obibisse bulungi kiba kitegeeza ebigimusa ebimu ebyandibadde ebyanga ebifuumuukamu ne bigenda mu bbanga tebijja kutoloka byonna bifiira muli tubisigaza ne tukikuuma nti ogenda okiteeka ku nnimiro yo kijja kuwa ekyo kyennyini kye wali oyagala tuyige engeri yokitereka nti bwe tukibikka ekigimusa kyaffe kyonna tukikuumira omwo mbakubiriza okusinga embizzi muzikyuse muzize mu ki mu biyumba muzijje ku migwa tuziteeke mu kiyumba tulabike nti tugifunamu so siiyo kutufunamu.